Tukwebaza yonna gy'osinziira okuba ng'olaba amawulire agakolebwa waneno ku Big Brother Uganda, era nga twebaza gwaludde naffe akabanga kano kona kona, wamu n'okwaniriza gwagenda okuba ng'otwegattako olunaku olwaleero ku lw'amawulire amalungi aga entertainment agakolebwa buli lunaku buli ssaawa. Era nga tujja kusaba obeere ng'osubscribinga. Bw'oba osubscribinze, teekako akadde akaba katuyamba okuba nga tukwatagana naye buli lwetutaddeyo eggulire eppya, n'obeera nga gwe asooka okuba nga olimanya, ate era n'osobola okuba nga ate naawe obuulirako abalala. Kakati eggulire tukuleetedde essaawa zino eggulire ery'omukyala Proscovia Musoke, Proscovia Musoke Mayanja, ng'ono omukyala yatuzaalira abayimbi emekete mu Uganda, okuli omuyimbi Wizo, omuyimbi Palaso, omuyimbi Jose Chameleone, eng'oma ya East Africa, ng'era waatudde wabawo bayimbi banene. Kakati maama Jose Chameleone agamba nti omuyimbi eyakuyimbira akayimba akakiggwa leero, oluvannyuma n'amala n'ayingira ebyobufuzi, nga kati ssaawa zino ali mu kibiina ekya NUP, ky'oyinza okuyita National Unity Platform, omusajja ono nga yakikwatira tiketi, agamba nti omuntu ono yeewuunya nnyo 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 okubanga Bobi Wine ye yavaako okubanga mutabani we alemwa ekifo ky'obuloodi bw'ekibuga Kampala. Jjukira emabega awo nga tubadde mu bifo by'okulonda oba mu biseera by'okulonda, newankubadde twamaze, Mukama n'atuyamba ne tubiwangula ne tubivaamu. Mama Chameleone agamba nti Chameleone singa teyali Bobi Wine, Chameleone yandiwangudde obuloodi bw'ekibuga Kampala. Jjukira ekifo kino kyaliko abantu abaali bavuganya baalinga bana. Kwaliko omuyimbi Lagadi, nga kuliko Ssaalongo Elias Lukwago eyawangula ng'ava mu kibiina ekya FDC, Jose Chameleone wamu ne munna NUP Nabiira. Kakati mama Chameleone agamba nti singa Bobi Wine teyali mu lukwe luno, yaluyise lukwe. Bino byonna yabyogedde ng'ali ku interview emu ku TV wano mu ggwanga Uganda eya BBS, bwe yabadde akola interview ne program eya Roundabout. Yagambye nti mutabani we ye buli pulaani ye gy'abadde akola abadde ng'agimubuulirako, kubanga lumu yamugamba nti, "Maama, ngenda kwesimbawo ku bwa mmeeya w'ekibuga Kampala." Ebiseera ebyo Chameleone bwe yamugambira ebintu ebyo, yali akuba ennyimba nga hit ku hit, hit ku hit. Namugamba lwaki, namugamba nti ati, "Mama, am inspired by who? My brother Bobi Wine, okubeera nga nyingira ebyobufuzi." Mama we teyamulemesa, namugamba, "Owaaye, genda, genda weesimbewo ku buloodi bw'ekibuga Kampala." Naye maama we agamba nti yanyiiga nnyo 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 bwe yamanya nti omuntu gwe bazze bafa naye, gwe bazze bastrugglinga naye, eyabadde enfanfeewe mu music ne mu bizibu ebirala, nti yamumye tiketi ya NUP. Naye namugamba, bwe baba bakumye tiketi ya NUP, genda, Mukama ajja kuyamba, ojja kukipambana. Era kati essaawa zino mama Chameleone yeekokkola Bobi Wine olw'okubanga y'omu ku lukwe olwaviiriddeko mutabani we okubeera nga tawangula kifo kya buloodi bwa kibuga Kampala ekyawanguddwa Ssaalongo Elias Lukwago ng'ava mu kibiina ekya FDC. So kakati okumanya wa gye binaggwera, mama Chameleone agenda kuzzaako ki, kubanga yagambye nti alina pulaani gy'agenda okuba nga apulaninga, naye tetumanyi pulaani ki. So kati weekuumire ku Big Brother Uganda olw'amawulire aga entertainment. Tukukakasa nti buli ggulire tugenda kuba nga tuli kutuusako erikwatagana ku munene, eggulire erikwatagana ku socialite, eggulire erikwatagana ku mututumufu mu ggwanga Uganda, and of course kasita byanga lya entertainment, awo tufiirawo. So nja kusaba likinga, commentinga, subscribinga. Mukama akunkuumire.